Bible bwe yogera kukutesa kwa babi, okutambulira mu kkubo lya babi, oba okutula ku ntebe z'abanyooma. Abaffe etegeeza abantu abatalokokangako, oba etegeeza buli muntu yenna akola ekitali kya Bwakatonda. Ekyo nakyo njagala tukitegeere. Kozi pasa beti wano mujja tugamba temugenda kukateza abali abagera bakola ki abo abatannaba kugera abatannakkiriza pasta ndi naawe. Naye nga ate nene waffe gye tuli twetaaga kwetereza waliwo agenda okuyita ku mbaga ng'ali ku mulundi gwa kumeka nga bw'obitegedde nnyo. Yes, njagala mazima gokka nge njagala saagala kwekubira kakati twagala otubuulire ekituufu kyekiriwa kyetugambye ekituufu ddala. Waliwo ky'olabira ddala nga naawe omwoyo omutukuvu, ekisingira ddala eyo omwoyo omutukuvu akulungamya nkugambye n'akukoonako ogenze mu kifo ogenze kusanyuka. Bayibuli egamba mu Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyo olw'okuna agamba nti abaagala amasanyu okusinga Katonda. Okiraba mukwano gwange, kweyagala masanyu, oyagala eri eno mbaga nkugambye eno pate gundi, eno pate gundi, eno mipiira, eno waliyo gundi, ate nezanya ne gundi, kati olaba nti nga overnight ng'eno, olwaleero nga gugantinze mala kulaba ki, mala kulaba kaboyi, mala kulaba mupiira, mala kulaba kano kashopu, eno firimu, okitegera mukwano gwange. Naye ate kati kankubuza Pastor Betty n'akomba kamya. Bwe mba nga ndi mulokole naye nga mu budde bwange obw'eddembe mpulira njagala okulaba omupiira. Nje nkugambye waliwo ekintu ebiseera ebisinga ng'okiyitirizza nnyo okukyagala okusinga Katonda. Kati gwe ng'olwaleero nze Betty Yesu oba Omwoyo Omutukuvu ayinza okungamba nti Betty sikwagala kulaba mupiira. Tegera kyenvudde nkugamba nti kati gwe olwaleero gundi kirasi monita ne bwoŋŋamba nti tugenda tugenda ku mpiira wali empiira egindi nze ngamba mmanyi nti nze Omwoyo Omutukuvu yaŋŋaana okulaba ki okulaba omupiira. Olaba olwaleero nti oli ayinza okugamba mbadde nkugereza ku mwana omuwala yakyala wa sisita we nali ngenze mulankyawa sisita we ne bbaawe bali balina ssente kati nga bagenda okucyakala buli wiikendi ne bagenda ne batulako mu kifo ekimu okucyakalako. Nagenda abantu abalina ssente abantu abalina ssente bagendako auto. Yes. Nnyo. Tetugaanyi tugenda auto naye wa kifo ki ky'ogenzeemu. Kati omwana omuwala olwasooka n'awulira ng'omuyamugamba togenda. Ogwaddako ne bamuwaliza tugende tugende ne yekkiriranya. Kaba tusomesa okwekkiriranya ate ng'ekituufu okimanyi owulira ki Omwoyo Omutukuvu agaa tugende naye n'agenda. Tugenda kunywa bia ogenda kunywa soda omwana omuwala naye n'akola ki nekkiriranya n'awulira n'agenda. Kati bwe yatuukayo nga bw'omanyi eno bia bo batudde bia ku mmeeza beetoolozza walagi biki n'awulira kati ne baddayo. Enkeera ne bamugamba tugenda ate gwe wanywedde bia naye nga yawulidde mu butuufu nga wali Omwoyo amugamba awo totuulawo. Enkeera ne yeeyongerera ne yekkirira ne bamugamba tugenda ate gwe wakoze ki naye nga awulira Omwoyo amugamba kifo kiri kye wagenzeemu nze siriimu nakkirira naye. Bala bato agala okwebaza bannaffe aba Poco Planet restaurant tunywa kasoda n'amazzi n'amazzi otulabo nga tewaliwo bia kuyita ku mutwe ate buli kimu n'olya n'okkuta bulungi nga tewaliwo bia kuyise ku nnyindo naye luli ebyo nga tennajja twatuloba n'obufo olaba bw'otuulawo twatuloba n'obufo nze Pastor Betty n'okatuula mu ng'olinze bulinzi kale banne bakupakingira ebintu byokulya by'ogende naye ng'era ebikuyiseekoawo eddakiika ezo z'otuddewo nga si bitono binene biringala ng'owulira era ogamba bannange nva ddi wano kitegeera omwana omuwala olinakkirira kati naye ng'Omwoyo yamugambye ekifo yakirabye n'addayo okuba bamugambye togenda kunywa omwaliza sisita we ne bba waabwe naye bwe yatuukayo ne banywa ne banywa ne bakola ki ne batamiira yanywedde ka soda naye bakomawo basimbula emmotoka atudde mabega sisita we ne bba waabwe maaso kumbe sisita we yarabye bba waabwe ng'alina omuwala gw'akwanye naye baba batambula baba batambula emmotoka evuga mono sisita natandika okuyombesa omwami ono omwami n'amuddamu ekigambo ekimunyiza jukira bano teki batamidde botambudde nabo Bayibuli ga alina omukisa atatambulira mu bakola ki mukuteesa kw'ababi n'okutula ku mmeeza eno z'abanyooma naye baba atambula emmotoka ekkirira etambula kaserengeto sisita n'anyiga ekyo olibbawe kye yamuddamu mu sisita w'ono
omuchara nanyiga nakubulujule motoka nagwe weru kati no mwami yarabo omuchara agudde weru bino byenjogera ga katonda muguru yarabo omuchara agudde weru no mwami yera bilokola ki okusiba okuteeka budget abate and break ne yera bila ne nakulawo oluji na afurumage ndata so omuchara sisi tatude mabega mu motoka motoka yetu ala motoka ya sigali itambula nkubulira jukira buli lwobera mu kifomu kama kyata kwagala mu aba yakulesedda n'omwoyo mutukuvu aba yakulesedda goba wasigadde waki wano wakolera kongo tulira wobulina okukola ki obutagenda mu ebyo kati munasigala muwala nasigala mu motoka ng'etambula omwana akubendruta ajivemu yeyongedde eri kaserengetu omuwala abantu ne bakubendruta eriya namutasa emotoka etambula paka lwe yajjukira nti waabadde Yesu abadde tayagala naayita Yesu namugamba Yesu nkwegayidde ensonyiwa Yesu tonzita saasira sigenda kudda mu kifo kino siriddayo bambi naine namugamba Yesu nsonyiwa siriddayo mwatu emmotoka n'esiba emmotoka n'esiba aga katonda muggulu tabanga avuga n'emmotoka zino bwe yayenenya Yesu najja kubanga yagamba siriddayo Yesu najja emmotoka n'esiba omuwala nava naye yatugamba ngasomesa ebintu bino nagamba nze siriddayo mu bifo ebyo kirabo olwaliro ne bwoba oli mu bifo ebyo olwaliro batamivu batabuse bakoze ekikupate kwoli ecupa nebalwanagana nbayombera abawala oba batamidde ecupa nezatikolabwekukirako mukyanyawo n'ogamba nebaza Yesu yamponyeza ejjatuwa obujulizi nnyini olina bandage mu kyenyi bagenze nebakasuka amacupa gakusanzeewa nebali nyo ekifo kikuwa kyewagenzeemu ani yabaddewo mwato vinja isiza banange temumpitanga mbabuulira amazima genyine ku kino kye mpulidde ne bobanga pate wajitegese nga ya wiki ejja eyo kensube kuba kati ebigambo mbiwulidde ate kati lwaki mbanzira mu okukola ekintu ng'ekyo nga mmaze okutegeera amazima gaakyo kasita njagala kufundikira ekibuuzo kino ekitegeeza nti okuteesa kwa babi obutatuula mu kuteesa kwa bino obutatambulira mu kuteesa kwa banyooma obutatambula n'abantu aba batakkirizanga kwe kuba ewalira ddala tutambulenga n'abalokole bokka tutambula nabo ate tunabasangawo babulira enjiri buli omu gwe tunamudduka ati munnaye era ekyo ekibuuzo ekibadde kiddako nti maama kati enjiri tugibawandiikire ku email oba tugibasindikire nga ku WhatsApp era omusinkana nagaba munnange zonna kino n'omubuulira enjiri namugamba nange nze nalokoka Yesu lyekubona amazima n'obulamu era ng'oyagala okulaba omukisa kyova ogamba munaye olina bw'aba akugamba nomugamba munange nze nalokoka awo ng'owulira omwe yakugamba otokola ki togenda nomugamba munange nakola ki nalokoka tetuganye tetugenda kubeyawulako naye nga omwoyo omutukuvu kyagala nti awo otokola ki nawe ng'okiraba twagala okufuna omukisa yagala kubeera nomusiyi bakubeyawulako TV pulogulaamu ebikyamu biki byonna byonna buli kifo kyonna amasanyu we gabeera ago gonna gonna gayitiridde bayibuli egambye nti nno mu Timoseewo ekisookubiri essula ssatu olwokuna nti abaagala amasanyu okusinga katonda katonda gw'oba okulembeza olabe yatuwa omwoyo omutukuvu nti wano munnange Yesu agenda kundeka n'omwoyo omutukuvu olabe ng'oyingirwamu ate n'emyoyo egibadde gikola ki ekibatera okubanga Yesu yaavuddewo n'omwoyo omutukuvu taliwo Pasa tweyanza nnyo tweyanze okubanga osobodde okwanukula ekibuuzo ekyo mu ngeri ng'omwoyo omutukuvu gwakulungamizza era kyenzikiriza nti kiwadde kyakuyiga eri ffe ffenna obutakkiriranya n'obutamala gagenda buli w'osanze naddala ng'olaba nti omwoyo omutukuvu tajja kubeera wamu naawe mu kifo ekyo ky'oba ogenzeemu awo nno wensabira bannange bw'oba ng'oliyo ng'okimanyi nti emikolo gy'otegese ogenda gimikisinga kasavu kanyama bano abantu ba Katonda baleke tubayita totuyita ffe tujja kukkiriza nti emikolo gyo gyawedde kasita omanyi tujja kuleetako ebyokunywa biri mixed endongo ogenda kuba eri mixed buli kimu ogenda kutabulamu kasavu kanyama bano baleke nsaba ate ndeeta omusumba Vicky ate naye mubuuze ekibuuzo ekirala tulyoke ne tweyongereyo mu maaso n'okuyiga ate era n'okutegeerera ddala ensonga enkulu ennyo ebeera ya counseling abantu wangi mu pulogulaamu eno ngambye nti ensonga enkulu ennyo ebeera ya counseling lwakuba kintabudde ngenza okulya ng'ettendo ate lyagala kutusitula
Pastor Vicky omeza kuza na chivuza agamia ti mukama yeba zibwe agamia ti mukama yeba zibwe mikwano naiko matusima nye mirimo jemukola mbulamu kwa fe ira mweba likuwe liza mukama hawa we omukisa nagati na yava question nagamba please Pastor Vicky help me because chino nchiko ye nyo dala na kama nti msumba ndi muweereza mu kanisa ate ndi na mukulembeze naye nyina ekizibu naye naye nyina ekizibu na kama nti naye amani agachivamu gambula amani agachivamu gambula nerwanyeko nsabye nsibye naye kikyaganye okumvaako ekanisa yange manye ntuufu era njagala nnyo naye nze ne musumba wange sitani yatukema netugwa mu kikemo nange bino biki byensoma bune bagwa mu kikemo ekyobwenzi na yenga fena sitani yetu senda ila na atufunza katonda wangi sena chenjogera upasta uli musumba sitani jana yeke mendika negata muna umusumba uyu sitani yaba wakalachi bumbinga bibasi na yaba kema ni bagwa mchikimu wale vintu yu munga pasta kugamba bikulisi ya kuwa wala mulingu uliti kati njagala kuulira counseling eno bakole batya bana ababiri ate nawandiisa omuyizi agaye nti n'okukivaamu awulira nga amaanyi tagalina kakati nja kusooka okugamba nti mu lugendo lw'obulokozi lwonna kikulu nnyo omuntu okulokoka ate bw'omala okulokoka n'okyuka n'osobola okudda mu kifaananyi ekya Mukama waffe Yesu Kristo. Naye ate bwe kituuka kumuweereza ate gwe kikukakatako nnyo wakati ng'oweereza Katonda okukaabirira Mukama abeere ng'akyusa obulamu bwo. Lwaki? Kubanga ekyontero kikugamba wano Liriani ne nkugamba nti ekkanisa emirundi egisinga etambula lw'abaweereza. Era kyeva olaba nti sitaani ayagala nnyo omuweereza atakyuka kubanga abantu baba balaba omuweereza by'akola negundi ng'akola bw'ati olaba negundi akola bw'ati kati n'oleetera abalala okubanga nabo bagoberera kubanga n'omuweereza muyimbi gundi omwegayirizi gundi omubuulizi w'enjiri gundi oba okitegeera era sitaani ayagala nnyo omuntu afaanana bw'atyo kubanga ofuuka ekyesittaza eri abantu abandibadde bajja eri Kristo okubanakukozesa okugalira yabalala kwegamba omuntu atakyuse nga ate oli muweereza oyamba nnyo sitaani okuba nti omuyambako okuziyiza abantu abandirokose ne bakomawo eri Kristo mpulira okitegedde kaakati ate nga omuntu bw'olukoka n'okyuka ate gwe Katonda akwagala nnyo kubanga ate gwe ofuuka eddaala abantu kwe balabira ne bakyuka ne basobola okudda eri Katonda. Pastor Mwanji, kino ekiriwo kati saawa zino kiva mu butakyuka oba ne bwoba wakyuka olunaku lumu sitaani asobola okujja nakkema n'akufuula ekitategeerekeka. Kino kiva mu butakyuka. Ensigo yonna eri mu bulamu obwo bw'eba tennafa essaawa yonna sitaani asobola okujja n'agifukirira n'egolokoka ezo naddala ezo zife kati eno gyetuuse ngalyokajja asunkuna butereevu era ensigo gy'otadiirinze nayo kati liryani bakulimba kirala ne bw'olyambuka paka watulijirengera olunaku lumu. Next year tugenda mu worship experience mu kisaawe wankuluku nga waliwo ekintu ekinene bweki gw'olowooza lwaki Pawulo yagamba abantu in fact Pawulo naye yali muweereza naye ye n'agamba abantu olw'okuba ye yali amaze okukaabirira Katonda nga ne Katonda amukozeemu omulimu n'alyoka agamba abantu
Muba Kolinse chisoke suliye kuminimoro nyiri olusoka. That is 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Na bagamba anti mugoberere nganzi. Nga nange mwengoberera Kristo. Baga yari ategezaji. Atetu goberere iye. Anti chengu gambi enti kanisa itambula lwa feba weleza. Ok. Kachama kutegeti. Omuweleza achuse. Aletera abantu okugoberera Kristo. Kubanga omuweleza agoberera Kristo. Abantu ne bagoberera iye. Sasa sibu watu wali. Omutegeti. Kati mutegeti. Kati olwale ronze fiki bwingamba anti sigenda kuba. Sigenda kwenda. Lwaki Kristo abigana. Waliwo abantu abatambula olw'okuba balaba musumba viki tayenze. Abanagana nga sijja kwenda. Ne balaba nga sina kyenyambala ne senda. Ne balaba nga sina wensula ne senda. Kubanga olwaleero abaana bendo olw'okuba talina wasula. Na musumba naawe olaba nali sina rent. Ne mukama akimanyi. Musumba ate oba nali sina bizigu. Mm-mm. Kati bwe balaba nga ffe tuyiseewo nabo bambala amaanyi ne bayitawo. Kati ffe kituleetera okuyitawo ki omuweereza oteekwa goberera Kristo directly. Ffe abaweereza Yesu w'alinnye w'oteekwa okulinnya kati n'oleetera bano abali emabega w'okulinnya gwe w'olinnye. Chaini nefuga ati nzikati ya webi intabulira elanzi nesigala ngensingo njichiki tekatonda atiru wani buwa manyanga sinda sumululua chichie chikumfusa kama futago usumba uchitake ila pastor viki ukuweleza techitekeza busumba buka azin obukule mbeze buona obukulu buona kuwanga katonda ya atu yita na atu fuka kemi ama futago uchitavyo jendi sinda baku tuka kuwani kuu pozi zengono ganti ya bamu tuwete kayo liriani Katonda bwana alinda anonya abali ekikumi ku kinnaakyo tajja kufuna baweereza. Kati kyakola akusanganga bw'oli n'agamba nti golokoka tukole ki? Onooterere. Tugende. Neye wakati nga mutambula akusuubira ogenda nga okukasuka obuzito n'okasuka kano ne mutuuka wali n'okasuka ne mutuuka wali no ekyo ka mpola mpola akusuubira ogenda nga okola ki? Ng'okyuka. Kwegamba otuuke ku ddaala nga ne by'ogamba abantu. Nga bwe bakutunuulira oli kyoyogera ekyo kikola nnyo enjawulo okumuweereza n'osinza oluyimba oluga nti Katonda oli mutukuvu n'akusinzanga ennaku zonna nga mutuufu balaba obulamu bwo otambula businza Katonda mu Baluumi essuula ya kubiri kamalirize na kino ekyawandiikibwa Abaluumi essuula ey'okubiri olunyiri olw'abiri mu olumu n'olunyiri olwa tugenda kutuuka ku lunyiri olw'abiri mu ennya that is Romans chapter 2 Verse 21 to 24. Romans. Yes, Romans chapter 2 verse 21 to 24. Bible yegamba bwete kale gwayigiriza omulala teweyigiriza weka. Abuulira obutabbanga obba ayogera obutayenda sabeti babuuza gukati kibuzo kiri masumba nze wano nganze kinozimwe ntandisefu hii pasita biti hira banange mulekera awo okulya mabanja nenga mujibina muli mwaku banje ena aliena ena aje tu ogalia nengo chimanyo kera kugusa sura chonna chechiri nzina ganti baba sumba nze nkusumeza lunyiri mukama akubuza kari fifi na tekati ya bauliriza babubula babauliriza bega ilizi babulizi banjiri simanyiba asha simanyiba imbi babubula babawiriza benyini kati Bible yetu buza nze nawe wama uliriza nga nidiri ya ninawe kuli agamba kale kwa igirizo umulala tewe igiriza weka abuliro obutabanga oba ayogero obutayenda nga oyenda achawe bifananyi obe byomu bigwa eye nyumiriza mu mateeka olw'okusobya amateeka oswaza Katonda kubanga erinnya lya Katonda livuulebwa mu baamawanga ku lwammwe nga bwe kyawandiikibwa holide ekigambo ekyo ekitegeeza nti nze obutakyuka bwange oleetera erinnya lya Kristo okuvuulebwa anti ne bakalira baabalokole kalira baabalokole beeyita balokole kyokka yayenda ku bba wa munne ate yeeyita mulokole kale yaganya okusasula sente zange kale yeeyita mulokole okitegedde mukama atusaasire therefore kikulu nnyo muweereza okukaabirira Katonda omuweereza tulina okutuuka ku ddala nga tokyagamba bantu mu sitaani yankemye kati nga kye bayita obwenzi Bayibuli etugamba nakudduka buddusi bw'olengera kasayini konna
teka kumi sinde totunda kubanga chokola chigenda kufozeri nyali ya Kristo atole mekomao nabali ya mabega obo nabayike so tukabitite katonda abimikwano Ezekeri asatu mukaga pasta wanji kankukomye wotu somere Ezekeri asatu mukaga kalinya abimikwano mazekeri za msumba afe wababa msumba afe so kemba umoze mkatono nyo nenda kuba moza chatu igiriza tulimu kuyiga kubanga chenda biwa nustani taina guacha hacha mkanisa na zinga kugumu waguru kumutwe na zinga yu neno wansukuru jaba ba asha ba imigila kumuliangu na bona hapa zinga ku na imu sumba yutuna vira nongo tuwada kakudiu tugenda kumuona tukia kekada ku afu verenga tulaka munanga hizo kula vamo no damo no kade mkumi ya wamu sumba ayiongele okutanya ensonge yoto vao abimikwano okuchuka tegaba manyi gafe nechi tuwala katondo omuntu okuchuka Ezekeri asatu mukaga olunyiri olwabiri mwetano Bible egamba bwete tutandikide kulwabiri mwetano mpaka olunyiri olwabiri mwomunana Ezekiel chapter 36 from verse 25 to 28 Bible egamba nti era ndiba mansira kama za malunji era muliba balungufu ndiba longo samu mpitambi ya mwe yonna ne mubifana nyibi ya mwe yonna diri anyani ya longo sa uya tekedwa kubanga katonda yonna katonda yeka ya gendo tulungosa ogwafe kwa kugenda maso getu mukabiri renga tuenenya bwe tuenenya katonda na jana akutukuza na akunaza of course inga akoze sumu saigwe mumulembe guno kana mazi gali ganda gane nkadi niye katituli kumusai bwe tuenenya nani musayi gwe guyika ne gucya ne gutunaza aha era ndiba wano omutima omujja nente ku moyo omujja munda mumwe era ndijja omutima okwejjinja mubiri gwamwe nemba wo omutima ogwennyama kati omwana omuwala ono ekintu kino alabika agezezzaako okukyenenya naye ne kigaana gwali eyo ng'oli mu mbeera yonna ng'ofaanana mukwano gwa ffuno ekintu okyenenya leero enkeera n'okiddamu okyenenya ekyokuddamu kiki kabirira katonda akuggyemu omutima ogwo ogw'ejjinja ate bw'amala ogukuggyamu omugabe mukama kati mpaamu omutima ogw'ennyama emitima egimujja jjinja nnyo nga ne bwe tubuulira enjiri nga ne bw'okola bw'oti era ogenda kumalirizo okizeemu bwe tutagamba katonda tukyusa ne tusigaza emitima egy'ejjinja kitegeeza era wagenda kuyita akaseera katono oddemu okolera eddala ekintu kyekimu era emirundi egisinga abasinga twenenya bwenenya ne tukomaawo ne tutakabirira katonda kutuggyamu mitima kya jjinja naye olwaleero njagala tukikole ate bw'omala okumugamba ajjemu ogw'ejjinja omugambe kati ate empa ogw'ennyama kati ate bw'amala okukuwa ogw'ennyama kyekiddako olwabiri mu omusanvu era nditeeka omwoyo gwange munda mummwe ne mbatambuliza mu mateeka gange era mulikwata emisango gyange ne mugikola awo munaabeeranga mu nsi gye nnawa bajjajjammwe nammwe munaabanga bantu bange nange nnaabanga katonda wammwe bwe tumala okufuna emitima egy'ennyama ate tukabirire katonda atuwa omwoyo we omwoyo wa mukama bw'ajja n'atuula mu mutima guno omupya ogw'ennyama akuteekamu embale y'obwa katonda n'ofuna embale y'emirembe okwagala okugumiikiriza ekisa okwegendereza ne kubeera mu ggwe obuwombeefu kwegamba n'ofuna embala ey'obutukufu n'obutuukirivu neetuula mu ggwe bw'onootuuka kulina eddaala si kyangu kuddamu kusumulula sikaati kubanga omwoyo omutukufu ajja kuba waali okuyamba mukama abampa erinnya omukisa amiina tweyanziza nnyo tweyanze ge musumba affe olw'okwanukula ekibuuzo ekyo ekitegeeza eddagala liri mu kutuggya mu mutima pasita nekyo kyokkaba n'abayizi balina ekyo lwakuba nti kyaki eraba nti omuntu bw'ayenda bannange aba ayonoonye nnyo naye ng'ebintu bingi ebitulemeddeko pasita enjawulo w'omuntu ayenze obusungu n'akoze olugambo siro siro kati fenna
buli aina chaina itagala liyo wabula mukama bwabaji jamu guno kwanga gujamu chiro cha leo agenda gujamu ampe kwa nyama tugenda musa bagenda jijamu ugo mtima uguta bangu kari dashike muno vako no dankira no vako no daluri so evi ajemu ampe chitala ate kinaba kintu walambu wakabaka wakatonda butelefu kambuzwe msumba beti chibuzo mudachi kazi netono zetu sigazi zayo emeka ziri kumi na mukaga zibule ukwela sawa nya kasazi kuona nya fetu jia kuwa tuenyo kidi gana fetu genda mkusaba uko kuita ate mochiro pasta beti ndi na awi umiza wande sana agamba praise God pastor na agamba is it bad to celebrate birthdays baby shower or bridal shower spiritual ndi chibi fe okujaguza mazalibwa baby shower bye bichi pastor beti baby shower manyeze sibi manyo ye muntu ndoza chemanyi nga alina olubuto mu Uganda kujaguza mwana ona agenda okuzalibwa agenda hanga agenda okuzala bawo abulayo wiki se wiki emu kuba kusibiri eba mshawali nga bridal shower Ebe kati ebyo batubuza nga faba lokole wabula omuyiza abuze ekibuzo mu kiseera ekituufu ddala omuntu oyinza okwesigana ne babikukolera ne babikuteekamu kyokka nga mukazi wa Katonda n'ogenda mugeyeena bya bwereere nga gwe tobimanyi nakye bitegeeza olaba abantu ababikola so pasita tubuulire ffe ng'abalokola ab'omwoyo bino ebintu twandibiserebureti nze oba si byaffe bya nsi kakati yuma simaye na bibe ee waliwe bintu ebimu nga okukola ki okuteeka teeka kati nze ndabanga ebintu ebyo ebisinga kuba kuteeka teeka muntu mwekyo kyabagendamu nga omuntu azaliddwa kati nga juzi Pastor Vicky we yazaliddwa wano nga tumukolerayo party nga tumuteeka teeka olw'omwaka ogujja kuba kumukulisa nazali watu tuba tumukulisa ayongeddeko emyaka ku myaka gy'abadde alina munnange ne mwezeze si kibi kasamba nga ki mukikoze mu ngeri ki mu yabwa Katonda mu ngeri ki n'omwozaayoza si kibi n'omutwala autu n'otamugulira kitamiiza n'omutwalako autu n'omutugendako wali wali ku kaplaneti yako kana nasiwa kaplaneti ono wafirikana wafirikana ikale omutwala mwafirikana wadda omutwala muselatoni celebration ze ozimanyi kati ekya birthday kiri okay tetina buzibu kati ate zino zigundi zino endala ze boogeddeko olubuto lukuze luli eno mama tusuubira talina namaanyi geekyusa aliawo amagumba gayawukana aliawo amugonga akwata mukwate n'agagatta kati waliwo abamusitudde webali ebintu ebyo biri bitya ebintu ebyo ebimu mukwano gwange ebyo mulimu okwegendereza kufanya celebrating omwana gwe sinabakulaba nakulaba mulimu okwegendereza ana mugenda kukola ekintu ekyo mugenda kukikola mutya era baani tubuulire jjukira ogenda kuzaala mwana mu bintu bino mubaamu obujja n'obutayagaliza mubaamu kubagenda okukola omwana gwe muserebureti nga tannatuuka temumanyina bwafaanana munda muli temumanyina ki mwana muwala kye yeetisse kakati mulamu atyawo nze ngamba ekyo tekyandibadde nnyo oba tokiwuli tekyandibadde nnyo kikulu nnyo okugamba nti ki bakole celebrate neke nga gwe eri gwe ekyo tekyandibadde kikulu nnyo kubanga mu bantu abamu abagenda okujja tolina bakuzaala mulimu abatakwagaliza mulimu ne mukwano gw'oli munogomayi agenda kumutuma agenda kukola ki kati ekintu ekyo kajja kweweseze haga we afune ne chance weweta ku lubuto webali naye bannange nze temujjanga bwe nfuna ng'olwange kati ekintu ekyo mukwano ne bwaba tekikoze ekyo tekikutwala tekikulya mutima nze kati ogambira ono ne balowooza nsaaga tekikulya mutima
olaba ati ebintu ebyo obanga ne wobuza abanya ku yabulwa de wa kufunira webali nyo wana kabuto kalye no eno tudde owekero sizeno mu bugere nali okafuna chance dantu buli ajja weweta ko bakusanyukira ebintu byakwegendereza eh bera mwegendereza ngagwali akiri mba mwegendereza bitwegendereza kwegendereza na spiritually kiri kitya tuina che tufuna mu mumoyo kenebuza mumoyo nakati nakuka tulika sikiraba wonyo ali webyo kuogera sikiraba wonyo tochiraba ato bane bwabanga babire sengo mazo kuzala erebu mtoso kabite kako mwana osoka bite kawali no mara kola ni nabyo barua mu basa no kubuza omoyo mtu kuva byakwegendereza he kakati tudde wano ku bredo simanyi bridal shower kwali wangambia na sister Joy we have to do for you bridal shower banangi tusoka tutegere nsonga zinonga temuna bakompala wanya era simanyi singa mkama nyamba nemba ka ifunjo okwekweka olo nuku nalumbi kulira nja kufuna wenye kweka tusoka tutegere omulamu omutuufu ye obudde nga butulese pasentage kizibu ekyo toyina we tufuna yo kiki ekibeerayo ddala kiki ekibeerayo kikulu nnyo wona waba wakumbuulirira jangu onsange wantu samu yangamba nti njagala kwogerako naawe kumbuulire olwaleero ojja kwetaaga nze musumba Viki era tojjako tojjana kumanya tulina okukwata olabanga ne gundi eseza bwe yali agenda ewa kabaka yateekebwateekebwa emyaka emyezi kumi n'ebiri oli side ki pasita side Hey, Olivia, side the bridal shower over side. Kati hindi kugundi. Bridal shower. Hey. Hey, yoye ina ukubawa. Iji. Gwerini. Pastor, nkujiego. Kwa nkumuzemu. Kwa nabude wanyeni butulezi. Ateka tuwa chitubitule mera kunsonga bwezidi. Kakati obudde bwaffe butusazeeko musumba muzikiriza akomawo n'ebi atugambye nti byakwegendereza. Kati bukibanga byakwegendereza. Bannange tuteekemu amagezi ate tubuuze ne Katonda. Nze ku lwange. Pastor Viki. Musomba Victoria kintu kirabo kila stitch wanje mfundikira nawe Pastor Betty atugamenti ebintu ebimu byakwegendereza ebya bridal shower ebya ka birthday whatever biki ebino birala bibadde gundi ki bridal shower yirwa kisi soma kibuzo birthday jivee kuwalo bina bya bakola ngo ino lubuto baby shower atukani tibi ebimu vya kwege ndeleza na ya ate ebimu vyo vibeo susobula kuwa kanya msumba na ye katiguo genda tu ya mbo ya tuzea bantu atanaba kwa watu labulokozi echila logenda tu ya mbo utusabiri abate gesebo noko la bridal shower ne birthday ne baby shower katu ndasuka tuwa moyo woko vikuliwa kari ni yanziza njagala okwebaza Katonda kulona kulwalero ne kulwabayizi bonna ababadde mu class mukama abawunya omukisa njagala okwebaza nnyo nate buli muntu yenango kanti nze olwalero njagala kukkiriza Yesu abeere omulokozi wange osazeewo bulungi nnyo era nkukakasa obulamu tebugenda kusigala kyekimu n'olw'ensonga eyo nkusaboddemu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olwalero nsazeewo okulokoka nsonyiwa obutali butuukirivu bwonna bwe nakola ne bwe bankolera osangula erinnya lyange erya Victoria Kintu mu kitabo ekyokufa oliwandiike mu kitabo ekyobulamu olwaleero njatula Yesu Kristo gwe mulokozi wange amiina Katonda kitange omuyinza w'ebintu byonna nkusinze era nkugulumiza ku lw'omwana oyo nga bwe wagamba nti omuntu omu bw'akyusibwa ku nsi mu ggulu w'abay'embaga njagala okwebaza ku lw'embaga eriwo ku lw'omwana oyo ayatudde obulokozi omusaayi gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu gumwawule ku buli ndagaano zonna eza sitaani ezibadde zifuga obulamu bwe omusaayi gumuggyeyo gumuyingize mu ndagaano eya Ibrahimu, Isaaka ne Yakobo gumunaalize ddala gwogera ebirungi byerere eryobulamu bwe ensigo ey'okutya Katonda enywezebwe mu mutima gw'omwana oyo akuweesa ekitiibwa mu buli kyakola kyonna omwoyo w'amagezi omwoyo w'okumanya n'okutegeera ajjula obulamu bwe ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe ennaku zonna ez'obulamu bwe n'abawuliriza mwenna nangirira obulungi bwa Katonda bubeere ku gwe omusaayi gwa Yesu gukukweke
eri enkwezo omulabe setani. Katonda gule nzi chumulabe setani zaba deya gala. Katonda akugaziye, Katonda akwangwe irize. Katonda wangula balabebo. Katonda akujukire. Akukolo obulungi mulinyeri ya Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Atoyanza nyo tuyanze kwa msomba Victoria Chintu Chirabo. Atewa mwono msomba Betty Kamya. Tuyanze ke. Olo kutusomesa era nebazo moyo mtukuvu msomesa fomu kulu kuntiko abakoze seza bachala wa mbombiriri.